Jeno yoweri kaguta Museven beyaguze okuba nokuvuma chagulanyi center mu Robert Bobi Wine anokumuwaira atino mutujju mutemu mukupa nya mukusa atoza tebamwe fulide ensimbi wala kabali dezawerere kati ali ya fesa ali yejusa ensimbi ze yawadeyo zaachi ababa yaziwadde okubya tumye okuzitusa be baziride mukuba tebazitusiza kati asobeddwe kale mu kibira era abo ulire yevombe omanya atino junye anja tusoke tulaba katambika no bigambo tubyetegereze bulungi nnyo bwetuti tulekedde deep politics twaina kuba MP abamunga agenda na gamba abalonzi be nange mumpengende ndiye era abantu ne bamuwa listen waliwo abantu abesigama ku bigambo president bya yogera nga yakayingira revolution yenu na gamba osobola okulya sente naye totunda moyo gwo na kati abantu yo statement bajesigama ko nnyo ndine president yatugamba tuba tuli atulie kamba bulireko luli mwali mukyali bana bato nga tosobola muga ananti tolya ngoina mukwasa kusigiri tosobola muga ananti omuliro gwokya tokwatako oina mukwasa kusigiri na ategere ebivamu then wamalo tegere ebivamu then nolyo ko mugamba anti musendeze ekibi muzireke eyo statement ze mwesigamako naguno gwaka president yakakola statement ezisuka mu kikumi nga zivumirira abalidde ssente za Museveni n'agoba n'empuuga eyo statement yo nga temugijjayo waliwo bano ababeera wano nga bagamba musimanyi mwagala kuyawula yawula mu kibiina mwagala kuyawula yawula mu kibiina ow'empologoma wuuyo ayagala kuwasa wa mpologoma oli avuddeyo agamba nti banayo w'empologoma wuuyo awasa ow'empologoma ng'ate ogamba mbu totabula tabula kika mwagala tukwate ekisero ekyennyaanya tugenda okutuuka eri nga mulimu ennyaanya ennamu ssatu mbwati twetaaga numbers twetaaga numbers ng'ojjuza ebinyaanya ebivundu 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 ogenda okutuuka eri oyagala kusiika nga ng'ebinyaanya ebirimu byonna bivundu nga mulimu ennamu ssatu ate nga weetaaga ennyaanya nyingi y'ensonga lwaki twegobamu ababi eno kye bayita bakaboni ya situlago twateekawo olusalosalo oweeri beere eri n'oweeno beere eno fe tusiiba tugamba abantu ndi bannayi Museveni mutemu Museveni atemula buli awagira kyagulanyi Museveni ayaga asiba buli awagira kyagulanyi ate gwe Franka antambi olaga nti olikomuleeri owagira pulezidenti oli wa struggle ate oli eri ewa Museveni eyo statement yaffe oba omaze ogitta kati tunatandikira tutya okugamba nti Museveni mutemu bajja tusongera ku Franka antambi ng'oli ababeeramu ye nga tebamutta kitegeeza mwe babatira birala buli omu abeereko waali mumenyamenya bakaboni ya struggle nalabye obwana obwagenze ewasale nga babutaddemu kamera nga bwekwese bwekwese buti buli gwe boogerako nti yali desende za Museveni azeegaana lwaki azeegaana bakimanyi nti kye bakola kibi kati mwe mwagala kiri gitimaizi nga kifuuke ennomo akasajja ne kayimirira ku kuguni ne kakugamba nga nti nze nja we ndigenda okulya sente za Museveni ngenda misana nga kalinga akagamba nti bali abeekweka be babi agenze emisana n'agenze ekiro bonna babi kubanga sente ezo zijjirako missioni baagala bifuula nnomo eno gye bayita bakaboni ya situlago mwe munyoomereza mbu tuli mu diversion eno ensonga nkulu omanyi ba MP bameka baagala okulya sente za Museveni omanyi bameka ab'omululu abali wano ku intaneti nga baagala kulya sente za Museveni naye nga bati ozitya ozirya kubanga bakimanyi waliyo bakiseka ho kiseka ajja kunjabya kyovula babafuba nnyo kuba kiseka balabe nga kiseka avaawo bakole ebintu byabwe nga teri abagambako tuyina wano bakomuledi nga bayina ebigendererwa birala tuyina wano akabinja kani kamwamadi nsereko nga bakomuledi wano tuyina wano akabinja kabampuuga nga bakomuledi wano wano tuyina wo ab'ennugu nga ku byalo ebyewaabwe baali badde balogo nabo bakomuledi bali wano tuyina wo aba Museveni ddala nga naye yabatutega wano oba okitegeera tuyina okubeera beegendereza nnyo luno olutalo lwe tulwana lwa magezi nnyo si migejjo mbu nze nagejjo omutwe okitegeera tuli ku bakaboni twateekawo olusalosalo tetwagala kuluziba kubanga we muluzibira we pa struggle ebeefudde tetukkiriza ayo ali eri n'eno bw'oba oli mukyamu beera eri okitegedde beera eri
Nkugambye mwabagamba nti kwawula yawula mu kibiina. Owembogo ayagala kuwasa Wambogo. Omugambako nti owaaye towasa mwannyoko nti ate otabulatabula ekika. Gw'olaba kimekinga sense. Tukwate ebisero by'ennyaanya tubitwale nga ddala ennyaanya zonna ze tututte nvundu tugende okuggyamu ennamu nga ziri ssatu. Enva zinaasiikibwa mmwe. Museveni tukuli mu bwongo bwe tuti. Ate ffe tutegeera tetuli basiru. Tukusinga amagezi. Obukodyo obwo bonna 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 tubulinnyeemu bwe tuti. Gubuli. Tojja sobola. guno omulembe mulalamu. Jeno Museveni tulinayo emmuteeka ku bunkenke. Ayina kubanga naye ogaba ssente ozigabira bazigabira baagula nga naye agaba atya nga yeeralikya naye oba bagenda kunvaamu oba bana amalozi ly ate ne bandekawo ne mba nga ssente zange mpaddeyo zaabwerere naye ayina okubanga ali ku probability nga naye yeebuuza ebibuuzo nga tannaba kuzigaba n'ekimutandika okumubeerera ekizibu okugaba ssente zaffe z'omuwiw'omusolo naye nga kimuzibuwalira bwe tunaamutuusawo nga kimuzibuwalira n'abaagala ozirya nabo nga bazibuwalirwa okuzirya tujja kuba tumaze nga tumutudde ku nfeete nga nakyalina kyatugambayo naye bavubuka mwani abaloga omusajja akutte eggwanga lya mwali lidde alimazeewo buli kamwaka vaamu ssente akakutte kali mu ngalo ze kati abateereddewo obuswazzi abagamba nti mugende mukuba bagezaako okunwanisa bakuwa obukunkumuka nga mutandika kwewaanira wano mu ku internet mbu tukuba luseke n'olaba ebisajja ebikulu n'otunuulira edisendi kasajja kakulu kaaliwo okujiri eri emirembe giri egyaba Nebukadeneza naye kali okwo buli mukazi yakazira kaagezaako okukwana abawala abayimbi naye buli muwala akazira gwe kati oyinza kulya mwana waani gwe edisendi ku nfaanana gy'ofaanana mu neeyo entegeerayo n'olaba ono kasuku n'olaba oli Jenkins we batandika okunoonya amasaati batambula kilomita lukaaga okufuna essaati ebatuuka obusanga wano nga buli wano ku intaneeti buwuunyeera buli ku nkyukakyuka buvuma bukkakkanya bagezaako okulwanirira eggwanga lyabo we spreading enjiri ey'ekisiru simanyi tukuba luseke ne buno bubiri pazo simanyi nabwani tetukyayagala ebyo ebiŋŋombo byammwe ebibuzaabuza abavubuka abaffe okubajja ku mulamwa twagala abavubuka abaffe okubategeeza nti wano Museveni bino ebintu waalikoze bino naye Museveni yabikujjako waalibadde bulungi naye Museveni akusiraanya takwagala obeere bulungi olina okwekolerera ng'omuvubuka naye mubeeraawo mbu kukuba luseke bye mupromotinga kati abaana bato bayigeki olw'ensi yaffe eragewa nga mulimu ebyo kukuba luseke omusajja n'asimbya layini abavubuka abato batikitooka abawala n'abalenzi mbu bayingira ggulu bonna bagendayo kufunayo busente kusabiriza kubafuula nga mbizi nemukkiriza ate nemugezaako era kukkakkanya muntu agezaako okulaba ng'ateekawo embeera ng'obulamu bwamwe butereera baganda baffe bali mawanga g'abawalabu gye babonaabonera bakuuta tooyi afulashinga omuwumbo ne gugaana okgenda n'aguzaako eno n'eri n'afulashinga gusobole okuyiikayo ebyo byebakola naye ng'alina diguli ye yasoma gwe n'obeerawo ng'owooza mbu nze nsomesa baana bange naye nga tofuddeeyo omwana wo wamala okusoma agenda kukola mulimu ki sosayate yaffe tulina okutereeza bwe tuba twagala enkyukakyuka obwongo bwaffe bulina okusooka okutereera kubanga engeri gye mukkiririzaamu Museveni mulina Musevenism mu bwongo bwammwe obwongo bwammwe baabukwata ne babusiraanya bwe bati gwe n'obeerawo ng'olina kukakkanya Kyagulanyi really ng'olina amagezi gwe n'obeerawo ng'olaba olina kukolerera nnyo kulaba nga Kyagulanyi omukkakkanya kyova tubayisaamu amaaso n'okitunuulira nga kirina diguli nga gw'oli wa pifo n'ogalengera kino nkubuulira bisajja bikulu biri wali mu paalamenti bigabana bugabanyi ssente ya muwiwamuso bigabana ssente ya ggwanga ono akutteko kano ono atutteko kano ono atutteko kano ono atutteko kano ebirala bigamba mujje mulye abayimba Museveni bebawa otandike ku spreadinga njiri mu bavubuka wano bavubuka bato okubalaga nti okusabiriza kiri nnomo baatukuba batugamba tosabirizanga baatukubanga nga ne wolaba omukolo nga guli ku kyalo bakugamba tolina kugendayo sigale ewaka omululu okuggwaamu naye mwe mwakulira wabaani ababakuza n'obeerawo nga gw'oli obeera ku midiya kukubiriza banno kusabiriza ttiimu kukuba luseke
Nula bani buli yeri obulenzi ne kajja ne kakunyumiza ngabwe kali ka plan di kid mbaze di plan di kid ndi plan di kid ateranga nako kayimiride ku chimoku kuba luseke butabera ba utawakavu mitima ogendo katunulira ngabutufute bali bubinyo notunulira bino bikasuku bisiranyiza abayimbi byabasiranya siranya da teri ya siranya in the music industry ngabantu abo bo Edison toka ndi toko show ne chiri chijenge nzo chitunulira matama ne gakubula ne gakuluma chona chona chigeza matama chitambulira mufutu politiza chitawe wacho ye yakole elinya nacho mwechirimwe chiri bulaya ya chirema chiri Uganda chiwuzuma chiwunyera mwe mboko kuba luseke timu kukuba luseke nobutunulira nogalengera buno nola bebiimbi mbusima yali ni sikini simanyi bino byani byani nobitunulira mutone kukuluma nogala benzine mbuzi labazi ne mbuzi Uganda Uganda wetuli aswe tulina okuba tulina okutereza eggwanga lyaffe tulina okutereza ensi yaffe tulina China omulimu munene olugendo ddo lunene gye tulina okulwanirira eggwanga lino okulwanirira ensi yaffe okulaba nga tujibbulula tujijja mu ntatamu eri tugize ewatuufu weyina okubeera kubaddala ebigambo si birungi eno gye tuli ebigambo tebinyuma eno gye tuli ebigambo bibi nnyo eno gye tuli buli kimu okitunulako noweebuuza nogana eddala ensi yaffe eddala bweti bweri otambula e Kampala nogana eddala nenono nali oggwanga lirina abakulembeze abalikulembera oba bali bambubi ng'ekibuga kijjudde omufuufu ekibuga kijjudde ebinnya ekibuga kyonna kiwunya nogana eddala kino kibuga ki kyonna kijjudde ogubugumu naye ng'otambula mbibuga ebyensi ezikuze ng'olya kunaka eweera oluweweera nga konna kama samasa bwe kalizo ga oyinsako n'olulimi tulako n'olirako n'emmere ng'otwambuzaako engatto yo nga bw'ogijje mu nnyumba ewakaawo n'ogizaayo nga bwe wagijjeeyo n'odda n'okuwulirirwa ne weebaka ng'oli mu ngatto zo naye Kampala atambulako ebigere bibiri engatto nayo omuntu ajja kuba ofaananya ebitoomi nogaana erino oggwanga abakulembeze be tulonda bo omusolo gwe tuwa gwo gukola ki nti bagugabira abayimbi bagugabira ba tiktoka bagugabira abo baffere b'ekibuga be bagabira mufuna ssente zikwata zikolamu ebyamakulu ebiyamba eggwanga Uganda bazigabira baffere nogamba kale mukama gwe wamutuwa atunaakola ki naye nga tulina okulwana si byakutuula butuuzaawo era buli abuzaabuza abantu okubajja ku mulamu omukulu gwe tuliko ogwa struggle okubalaga mbuno okubba ensimbi z'omusolo kiri nnomo mbu kya bulijjo mbu naawe genda webbireko ogwo mutego twatulina okubanga bukyali ne guva mu ddiiru mbaagala nnyo omukama bankuumire tujja kuba tuddamu panage mweraba.